Abakuumaddembe bazze bayibwa mu bitundu eby'enjawulo Bobi Wine byakyaddemu okubunyisa enjiri y'ekibiina kya NUP nga bwe gwabadde Mbarara ne Fortportal. Weewaawo kino kyabadde kireeseewo okutya mu bawagizi be nga balowooza wagenda kubaawo vaawo mpitewo wakati we ne poliisi ssaako amagye. Mu bifo ebibiri gye yabadde Mbarara ne Fortportal, embeera yabadde ya mirembe. Ono yatuuse n'okukuba enkuŋŋaana ez'olukale poliisi ze yali emuganye. Mu bitundu ebimu nga Fortportal, poliisi yalabiddwako ng'eziyiza buziyiza abantu kubeera mu nguudo basigale mu nnyiriri nga bamulindirira. Tubuuzizza Kyagulanyi oba kino kitegeeza nkolagana wakati we n'ab'ebyokwerinda. Enkolagana teri wakati waffe n'ab'ebyokwerinda. Enkolagana eyo eri wakati w'ab'ebyokwerinda n'amateeka, wakati w'ab'ebyokwerinda n'abannayuganda. Era tulabye nti enkolagana ya poliisi n'amateeka ekyuseemu kati bakolera ddala kye balina okukola eky'okukuuma amateeka n'obutebenkevu. Tebamenya mateeka ku mulundi guno nga bwe babadde bakola gye buvuddeko, era tusuubira nti bajja kugenda maaso nga tebamenya mateeka. Wabula Kyagulanyi agamba nti kino kirina we kivudde. Naye era tumanyi nti obutamenya mateeka tebakikoze kubanga baagala. Bakuumye amateeka kubanga bamanyi nti nno kamera y'ensi yonna ebaliko. Bakuumye amateeka kubanga twala General Museveni mu kkooti y'ensi yonna. Era kati kamera z'ensi yonna zitutambulirako. Bwakola ekintu kyonna kyonna ekikolobero ekyongera ku bye yakola, tuba twongera kufuna bujulizi bulala. So tulowooza nti ekyo nakyo kibakomyeko ne beddako. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba ne mu bitundu ebirala eby'eggwanga Kyagulanyi gy'agenda okutambula ng'aggulawo ofiisi z'ekibiina ssaako okukungira ekibiina abawagizi poliisi ENEEYISA nga bwe gubadde. Kinajjukirwa nti poliisi n'amagye bizze bisongebwamu ennwe ku kutyoboola eddembe ly'obuntu naddala bali ku ludda oluvuganya. Aba NUP bazze balumiriza ab'ebyokwerinda okuwamba abantu baabwe ne babatulugunya, so nga waliwo n'abo be bagamba nti tebaddangamu kubalabako.